okuba nti sobodde okwegatta ku lukiiko luno olwa Buganda lumu North America. Naweereddwa omutwe ogw'okwogerako naye nga sina kugendamu. Amanya gange nze Twaha Kigongo Kawaase nga ndi mumyuka wa Katikkiro asooka nga nvunaanyizibwa ku nzirukanya ebirimu Bwakabaka bwa Buganda bwonna, tekinologiya wamu n'obuyiiya, era nga nze nkwasizaako Kamalabi yonna obwerufu, ensonga y'obwerufu Bwakabaka bwa Buganda. Mwebale nnyo, mwebale ddala okuba nti mwatulowoozaako era ne mumpa omutwe okugamba nti tweyambisiza tutya tekinologiya ng'enkola oba omukutu ogunazza Buganda ku ntikko, as a vessel or a tool to take Buganda to the summit, to the helm of activities. Nolwekyo ogwo omutwe gwe nasinzidde okuteekateeka bye njogerako. Buganda ku ntikko kusooka kitegeeza ki? Buganda ku ntikko kitegeeza okuba nti kyekirooto kyaffe nti Buganda twagala Buganda eri ku ntikko ya buli kintu, eri ku ntikko mu byobulamu, eri ku ntikko mu byenjigiriza, eri ku ntikko mu mbeera z'abantu, eri ku ntikko mu nnono zaffe okulaba nti tutambula bulungi. Ekyo nno kituukako ogenda ku ntikko tuyita mu ssemasonga 5, era nga ssemasonga ezo ze twasinziirako ne tuteekateeka bulungi namutaayika gwe tuyita strategic plan, namutaayika okuva 2018 kutuukira ddala 2023. Namutaayika oyo alina ebiruubirirwa, ebigendererwa nga byonna byesigamye okulaba nti tutwala Buganda eno ku ntikko. Ssemasonga esooka yakunyweza, okukuuma n'okutaasa Namulondo. Kyekisooka ekyo oba tosobola tukikola Obwakabaka tebubeerawo. Olwekyo byonna bye tukola tusinziira mu ssemasonga eyo. Eyokubiri eri ya gavana buyinza mu federo. Nja kuba mbalaga ssemasonga ziruwa tekinologiya mwasimbye okusobola okutwala Buganda eno ku ntikko. Eyokubiri ya kugabana buyinza mu federo, nkola eya federo mulina mubimanyi bulungi. Eyokusatu okukuuma ettaka ebyaffe wamu n'okunyweza ensalo za Buganda zonna gye ziyita. Ate ennaku zino mukimanyi bulungi nti nammwe mwenna abatuuliriza abali ebweru wa Uganda, Ssaabasajja Kabaka agenda asiima ne tuba nga tufuna amasaza amalala ebweru wa Uganda. Ssemasonga eyokuna tulina okukola obutaweera okulaba nga tuddaabulula ebyenfuna bya Buganda, tulina okukola obutaweera okulaba nga tuzza embeera z'abantu ba Buganda waggulu mu bulamu bwabwe bwa bulijjo mu byenfuna, ebyenjigiriza wamu n'ebyobulamu. N'eyokutaano eri kunyweza bumu, tunyweza tutya obumu bwaffe. Akati mu ezo ssemasonga zonna mwe tusubira okuyita okulaba nga Buganda eno egenda ku ntikko. Ejja kgenda ku ntikko nga tunywezeza ssemasonga ezo. Kati tekinologiya ayingiramu wa? Tekinologiya tuli mu kyasa ky'oyinza okuyita ekya digito, oba kiyite nti twasenvula ne tuva mu industrial revolution ne tudda mu digital revolution. Kati no kitegeeza nti abanaalya ensi eno mu kaseera kano bateka okuba nga bye banaakola byonna byesigamye nnyo ku tekinologiya. Naffe mu Bwakabaka bwa Buganda tusigadde mabega, tuli awo naffe tusimbye ekinyusi. Bwe nagambye ku ssemasonga zonna ziri okutaasa, okunyweza Namulondo, okukuuma ebyaffe wamu n'enkola ya federo nga bwe nziyiseemu. Akati bw'otuuka ku ssemasonga eyokusatu ey'okukuuma ettaka ebyaffe n'ensalo zaffe, awo tekinologiya omulaba butereevu. Obwakabaka bwa Buganda bulina ekitongole kyaffe, Ssaabasajja Kabaka ekitongole kye ekya Buganda Land Board. Ekitongole ekyo kusooka byonna kyekikwataganako
ku ttaka. Ettaka lyonna eryaffe erya Buganda n'erya Ssaabasajja Kabaka mayiro 305 ne mayiro 9, ebyo byonna ekitongole ekyo tekinologiya tumukozesa tutya mu kukuuma ettaka n'ebyaffe. Tekinologiya bw'ogenda mu Buganda Land Board balina enkola gye tukozesa kati eya GPS oba Land Survey Technology. Atunuulira ddala ensalo zaffe twatambula ne tuva mu kuba nti twasimbanga empaanyi, naye kati empaanyi tuzisimba nga tumaze okukozesa ddala tekinologiya ow'omulembe alagira ddala olusalosalo lw'ettaka lyaffe we luli nga bamuyita GPS oba Land Survey Technology. Bwe tumala okupima ensalo tekinologiya tumweyambisiza nnyo mu Buganda Land Board okulaba nti baleeta tulinayo enkola gye tuyita electronic card, BLB electronic card. Kaadi eno omala okumanya ettaka ly'abantu gye liyita, ettaka lya Buganda gye liyita, etereka byonna ebikwata ku ttaka. Mujjukira bulungi nti twalinawo wano ko Kasambula w'omuliro ogwayokya Bulange, oba baayokya bakigenderedde oba tebakigenderera. Twalinawo era okulumbibwa kw'Olubiri nga 24 omwezi ogwokutaano 1966 Olubiri baalulumba ne bookya ebintu byaffe. Naye kati tekinologiya tumweyambisizza okulaba nti ensonga zaffe ez'ettaka zeeyongedde okunywezebwa, era bwe zigenda ku kaadi eyo tetukyabitereka mu biwandiiko bye bayita hard copies. Soft copy zaabyo which is tekinologiya ziterekebwa wano ku nsi zetumanyi wano ku lukalu wano ku nsi, ate ne mu bire kiyite cloud saving. Nolwekyo oyinza okujja gwe n'otatankanya ebyuma byaffe wano ku nsi n'olowooza nti ebyuma byaffe bikalimagezi obiyingiddemu obitatankanyiza olwo tukomeza ku nsonga zaffe ezikwatagana ku ttaka. Nedda, tulina backup, tulina okuba nti ebintu byaffe byonna ate kati ne mu bire tuterekayo nga tweyambisa enkola ya tekinologiya. Tekinologiya asimbye nnyo mu ssemasonga ey'okuna ey'okulaba nti tuddaabuluza ebyenfuna by'Obwakabaka bwa Buganda, ate n'okulaba nti eby'abantu ba Buganda nabo bigenze ku ntikko balungi mu by'obulamu, mu byenfuna ne mu byenjigiriza. Tekinologiya awo nawo tumusimbyeko nnyo essira. Tulina kye tuyise financial technologies oba fintech. Tulina kampuni eya K2 mu byenfuliziganya. Kampuni eyo nsaale nnyo okulaba nti tukozesa enkola eno eya fintech mu kutumbula ebyobulimi, ensasulamu y'effiizi mu education, abayizi basasula essente, okukwasagana abeegassi mu nkola zaffe ezassaako, okulaba nti tutunda ebintu ku mutimbagano oba online markets, wamu n'okusasulira insuwa eyaffe gye tulina wano ey'Obwakabaka gye tuyita Weerinde insurance. Kaakati fintechs zino zituyambye nnyo era tugenda kuzettanira okulaba nti tetusigadde mabega, tuzikozesa ate ng'okuuma ebintu byaffe ate nga muvaamu n'akasimbi akayingira mu ggwanika lya Buganda. Kuwandiisa abalimi n'abalimisa bonna okulaba nti tubalina ebyebakwatako byonna tubikola, era tugenda kubikola nga twesigamye ku financial technologies zino n'enkola ey'ekinkumu okulaba nti byonna ebintu bitambula sawasawa. Tulina kye tuyise ekittavu kya Buganda, electronic card, nga tukolaganira wamu ne bannaffe aba Centenary Bank. Tulina kaadi gye twatandikawo wano mu Bwakabaka bwa Buganda, electronic card, nga kaadi eyo etereka essente. Kati mwe nga bali ebweru eyo mumanyi ze bayita zi visa card, zi master card, zaani card ezo zonna tukolagana bulungi ne bank ya Centenary. Kaadi eyo etuyamba kulaba tukendeezezza ensasula ensimbi ezibadde ziyita mu mpeke oba ez'empapula, wamu n'okusasula abaweereza abalala bonna Bwakabaka bwa Buganda. Ekigendero ekikulu ennyo mu nkola eno kwe kunyweza ennyingo y'obwerufu nga tukozesa kaadi ekyo kimu. Ekyokubiri n'okulaba nti buli transaction oba buli
ekikoleddwa ku kaadi eyo ate kivaako kaminsane oba komishoni ayingira mu kittavu ky'obwakabaka bwa Buganda nga tukolako ensimbi mu byempuliziganya. Digital media tekinologiya yatuyambye nnyo. Tuli kati ku BBS Terefina. BBS Terefina yaffe. Esobodde okuba nti mugiraba nga temuli wano lwakuba nti amayengo musobola okugafuna nga tuyita mu tekinologiya ono. Ekyokubiri CBS radio yaffe ya Ssaabasajja Kabaka naye mugiwulira bulungi wadde muli Uganda wadde temuli Uganda mugiwulira bulungi nga tukozesa tekinologiya. Ate kati CBS yazze n'enkola empya eya ikirango. Osobola okusinziira eyo yonna gy'oli ebweru wa Uganda oba ebweru wa Buganda tolina jjukira twalanganga ng'owandiika akapapula oba ekirango mu exercise book n'okiwa omuntu n'alinnya etakisi n'agenda e Bulange n'asobola okuteekayo ekirango ku office naye kati tekikwetaagisa. Wonna wooli ogenda bugenzi mu app eya CBS ikirango n'oweereza ensimbi zo oba oli bweru n'olanga olumbe ebikubuzeeko abafudde kisoboka. Ekyo kyonna kyonna tekinologiya atuyambye. Era mu digital media muno musobodde okumanya ebifa e Uganda eno nga tuyita ku mikutu gimugatta abantu social media nga ekozeseddwa bulungi. So si nkola ey'abantu abamu abawalampa naye ekozesebwa bulungi okumanya amawulire amatuufu agafa mu Bwakabaka bwa Buganda. So digital media etuyamba nnyo era tugendagenda mu maaso nga tugikozesa okutwala Buganda ku ntikko. Tulina kye tuyita oluwalo. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka bava mu bitundu ebyenjawulo mu Buganda yonna. Nammwe ab'ebweru tuli basanyufu mwatandise okulwetabamu. Era tulina kye tuyita iruwalo, electronic luwalo. Kati electronic luwalo ono tumweyambisa okumutuukiriza tukozesa tekinologiya. Tekinologiya ono atuyambye nnyo okulaba nti abantu abali mu Buganda n'ebweru wa Uganda kati okwetaba mu luwalo tekijja kubanga kizibu. Tuyinza okusaba mu Buganda oluwalo lwammwe ab'ebweru lunaku bwe ruti ne mutuula ne tusobola olugatta nga tugasisa tekinologiya. Iruwalo ejja tukubanga etuyamba nnyo. Wenjogerera wano enkola endala ekizimbe kya Bulange kino kyonna kati kyonna nyinza okugamba nti bakifuula kye bayita hotspot. Tulina internet eyabunyisibwa buli wamu etuyambye nnyo okulaba nti tutumbula emirimu gya Ssaabasajja Kabaka era nga tugitambuza mu nkola ey'omulembe omutebi. Tulabye nti kituyambye Obwakabaka bufissa ensimbi ezagendanga mu kkuba empapula ebiwandiikibwa tubiweereza butereevu ku internet era tulowooza nti tujja kgenda mu maaso nga tutumbula emirimu gy'abeene era nga tugitambuza bulungi nga tweyambisa tekinologiya mu nkola eyo mu internet gye tulina wano. Mu kkowa eryo tukkiriza nti era Ssaabasajja yatugamba tukolagane bulungi nnyo ne gavumenti eya wakati, ebitongole bya gavumenti eya wakati. Era mu Bwakabaka bwa Buganda buli kitongole kyaffe kirina kati enkolagana ne muganda waakyo. Ebisinga tugenze tufuna enkolagana bw'otunuulira Ssaabawolereza akolagana ne gavumenti ya wakati, bw'otunuulira mu byenjigiriza tukolagana ne gavumenti ya wakati, bw'otunuulira mu byebulamu tukolagana ne gavumenti ya wakati nga tuyita mu kye tuyita memorandum of understandings oba endagaano ze tukola ne gavumenti ya wakati. Lwaki? Kubanga tuweereza abantu be bamu. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka, abantu ba gavumenti beweereza, naffe tuweereza be bamu be baagala bye bimu. Ate kituyambako nga tukyalinda enkola eya federal okulondoola omugabo ogwandibadde gujja mu Bwakabaka bwa Buganda eno nga tuyita ogw'abantu ogwandibadde gujja mu Bwakabaka bwa Buganda eno nga tuyita mu nkolagana ezo tugende tubangawo ne gavumenti wakati. Kati mu kkowa eryo ekitongole kyaffe ekya tekinologiya twamaliriza ebbago ne minisitule ya gavumenti ya wakati
Minisitule ya gavumenti eyawakati etwala tekinologiya n'ebyempuliziganya wamu n'enkula y'abantu oba kiyite nationalism. Akati twamaliriza enkolagana ebbago lye tunaayitamu. Lwaki? Gavumenti eno yerina kye bayita fibre optic cable yennanyini kyo. Gavumenti eno yerina obusobozi obugaana tubajjeeko ku mpewo tetubajjeeko. Era mukirabako ensanje ezo ennaku ezayitako basobola obbajjako. Kati bwe tutakolagana nabo ate tuyinza okufuna obuzibu. Nolwekyo ekisooka ebbago eryo tugenda kuliyitamu ekikulu ennyo okulaba nti mu bbago eryo tujja kutandikawo kye bayita ejjalulizo, innovation and incubation center oba hub. Tusuubira okuyita mu bbago eryo okukwatagana ne gavumenti yawakati tulabe nti ku ssettendekero ya Ssaabasajja Kabaka eya Muteesa the First Royal University eri Masaka wateekeddwawo ekibangiriza oba ekifo ekiteereddwamu zi kompyuta, ekiteereddwamu kiki ng'omwana ava gy'avudde najja n'atuula n'ayiiya kyayiiya n'asobola oba app oba kiki ebintu byonna bigugu bya Facebook bandi babiyiiza mu garage. Naye ffe tugenda kuyiiza mu garage. Abantu twagala bateeka ku ssettendekero ya Muteesa nga tuyise mu bbago ne gavumenti eyawakati, kubanga bw'omala okuyiiya ky'oyiyiza ate olina okunoonya ensimbi ezinaateeka ekyo ky'oyiyiza mu nkola. N'olwekyo nga tuyita mu bbago lino nga tuli ne gavumenti yawakati tujja kuba ne innovation and incubation center oba hub. Ekyo nno kiyambe okulaba nti ng'oyize mu tekinologiya ate ositudde omutindo gw'abavubuka basobodde okubafunira ensimbi. Tomanya tulinza okuyiiya wano app yaffe oba Twitter eya Buganda oba kiki giyite yaki ne tugiyiza ng'evudde mu Masaka wano ewaffe e Buganda. Tujja kubanga tutumbula obuntu bulamu kubanga ministry ya gavumenti erina kye bayita national guidance. Kati mu kkowa eryo mumanyi nti maama Nabagereka nga tuyita mu kisaakaate tulina enkola y'okutumbula obuntu bulamu. Kakati tujja kukwatagananga ne ministry eyo okulaba nti tutambuza enkola ey'obuntu bulamu. Tulina emikutu mingi egya communication egisinga mu Uganda mu BBS telefayina, CBS telefayina. Tusuubira nga tweyambisiza emikutu egyo era nga tukolagana ne gavumenti ya wakati tujja kuba nga tusobola okuggyamu kye twagala. Ffe tulina emikutu bo balina kye baagala mu mikutu, si ku bwereere tusobola okuba nga tujja kufunamu ensimbi. Okwo kwogatta ne programu zibeerayo eyo mu gavumenti eza hardware computers gye ziri okusobola okuzakisesinga okuzifuna nga muliteeka okuba nga mulina enkolagana eyo. Ffe tulowooza tujja kuyita mu nkola eno tusobole okusakira abantu ba Ssaabasajja Kabaka ebintu byonna ebyetaagisa ebiri mu gavumenti eyo nga byandibadde babifuna ate bisobola batuukako nga biyise wano mu bwangu. Ebyo tujja kubikola. Tulina akakiiko ak'abakugu akagenda okutandika nga lumu omwezi ogw'omusanvu kayite ka ICT Commission. Akakiiko kano kajja kubanga kawa minisita avunaanyizibwa ku tekinologiya amagezi ne kalonda yenna atusobozesa okwettanira ennyo tekinologiya. Kaabakugu beereere mu tekinologiya giyite ICT Commission y'Obwakabaka bwa Buganda ejja tuyamba nnyo okunyweza obumu mu ssemasonga ey'okutaano. Okunyweza obumu of course emitimbagano mugirabe naye ekikulu ennyo kimunya emitimbagano social media zimuzirabe zituyambye nnyo okubanga tuli wamu. Naye wano ewaffe mu Bwakabaka bwa Buganda n'abantu ba Ssaabasajja Kabaka abawangaalira ebweru oba abali ebweru wa Buganda ne Uganda bonna kiri nti tekinologiya yagenda otuyamba era gwe tukozesa okulaba nti tuli wamu. Jjukira ebintu bingi kati tubituuseeko. Twadduka emisinde gya Kabaka birthday run, virtual run yaliwo era nga twayita mu tekinologiya ezimba bumu. Enkiiko kati BBNAC 2021 agenze mu maaso
era nga tuyita mu tekinologiya. Olukiiko lwa Buganda lutuula n'ababaka bali ebweru balwetabamu era nga tukozesa tekinologiya. Ebyo byonna kunyweza bumu. Senga ekitongole kya tekinologiya tekiriiwo kulaba nti kikwanaganya ensonga ezo, twandibadde obaoli awo tulinamu obuzibu. Abamu beekokkola COVID-19 naye ffe tetwemwe kukkola ng'abakitongole kya tekinologiya. Twatunuulira embooseera eziri ate mu COVID-19 era tuzirabye, tuzizzeemu. Kiyite silver linings evudde mu COVID-19 eno. Ekivuddemu kwe kuggumiza ennyo enkola ya tekinologiya etuyambye okulaba nti tutwala Buganda eno mu maaso. Kubanga tuyise mu enkiiko muzirabye eza Zoom, enkiiko muziraba mu team, enkiiko muziraba mu Google meetings. Ebyo byonna biyambye nnyo okulaba nga tekinologiya etuyambye okulaba nti ebyo byonna bituukirira. Enkiiko zituula, kabineeti etuula, olukiiko lwa Buganda butuula, emisinde tugiraba ezafa kyo. Byonna ebyo tekinologiya aba atuyamba nnyo. Tulina omukugu mu bya tekinologiya nga ye Mwami Rogers Kawesi. Oyo bw'aneegattibwako ICT Commission, the sky is the limit. Tujja kubanga tusobola okugenda mu maaso. Sky is the limit. Okay? Bagamba aim at the sky, bw'olemwa okutuuka ku sky, afadhali be a star. Tujja kusigalawo mu stars. Ate bw'obeera mu star era obeera oshayininga. Ate era bw'oba oshayininga obeera ku ntikko. Tujja kubanga tutuuse yonna gye tugenda. Nga mpumbawumba okuzza Buganda eno ku ntikko buvunaanyizibwa bw'abantu ba Ssaabasajja Kabaka ffenna, buli omu gy'ali. Si bwa Katikkiro, si bwa bakulembeze bokka, si bwa balangira bokka, si bwa bakulu b'abika bokka. Ffenna nga tuli wamu tulina okulaba nti tukwatira wamu okuzza Buganda ku ntikko. Olugendo olwo tosobola lutambula bw'omu, tulina lutambulira wamu ffenna nga buli omu aleeta ettaffaali. Ate tewali ttaffaali ttono, amataffaali gonna genkana. Teriga nti no nzise katono, teriga nti no. Ojja kulanga oleeta ettaffaali lyo mu kuwa amagezi, mu nsimbi, mu kuwaayo ebiseera by'okulaba nti oweereza Ssaabasajja Kabaka tujja okutwala Buganda eno ku ntikko. Nga tuyita mu tekinologiya agenda tuyamba nnyo era atulazeeko nti akozesebwa nga giyite support service, ekiwanirira. Tekinologiya awanirira emirimu gyonna egitambula mu Bwakabaka era teri kudda mabega. Tujja kuba nga tugenda bwe mulembe gwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi gwe tulimu guno. Tulina okulaba nti tutambuza tekinologiya awanirire emirimu, ate tumwettanire nnyo tuggyemu ensimbi ezinatambuza emirimu gyaffe gino, tulabe nga Buganda egenda ku ntikko. Ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka.